Omuwala ono ali mu ddwaliro wadde nga mugamba nti yafuna accident kye kituufu. Lwaki temutumayo ku abamu ku b'ofiisho bammwe? Kuba eno ensonga nnene, toyinza ga mwana wa Beni nti ali mu ddwaliro mwaka gumu n'ekitundu tayogera, ali mu koma, ali ku oxygen. Naye mwagenda yo famire mwagisasulira tiketi etuukewo erabe omwana waabwe. Ensonga ezo. Badda mu kwebala mu famire kutandika kwogera bubi na buli omu nga bwe bali waggulu w'amateeka. Famire eri ludda wenyu. Famire nja kuwa namba zazo zezino oginonyeko. Okay. Chetuliko kwe kulaba nga Nakintu Judith afuna justice. Afune dembe lye ng'omuntu atera n'abalala bonna bakyagala okugenda ebweru. Mm. Bamanye n'aba batwala abantu ebweru. Bamanye tebali waggulu w'amateeka. Si kwet, nga bwe mukuba obulango ku mativi nti abaana mubeetaaga. Bwe muba mufaayo ne ku complainzi. This is the final channel B in the Nonga buli joto kwa President Calvin Kayanja. Hilo nakuwa yetu ina ye kunsonga. Nga bili, ezenja ulo, na yenge lazo naziri mchitichimu. Zaba nkuba cheyo, wabo inzo kuitaba Kadaama. Mwana muwala, ya koma wane Uganda, nga Eyajibwamu Ensigo. Mbade sobola kulinda paka lunakule tukola, nga ateye story liko. Wategede chiku mwano Eyajibwamu Ensigo. So, Nakintu. Oyo mchala story yetu wali tujigoberera kuva mu mwaka wa 2022 kuva 2022 ensonga ze tuziliko bosoma mu baluwe ne kulaga titwawandikira Ministry of Labor ku nsonga yemu nga famire ya Nakintu Judith tebamuuliza 2022 August nga mukaga twabawandika era ne twabawandikira ne badisiving ebaluwa ya era nchiraba ku nsonga eno nga famire tutuukiridde mwami Robert yatutuukirira wano nga tebawuliza muntu oyo kampani yatuddamu netuwa ebaluwa zenjo kubalaga maasawo ngekakasa bulungi nti omuwala ono yagwa ku accident era ne baluwa eddwaliro lye babawa nti bamwadi meetinga ennaku z'omwezi ze baatulaga mbwera baamuadi meetinga ku nsonga za kugwa kwa accident. Mu baluwa ezo ze baawandikira ministry nga bagezaako kwe defendinga kwebyo bye twawandikira ministry bye twali twemulugunya ku kampani eno kampani ya Nairo Treasure Gate. Bye twali twemulugunya ku kampani eno ku nsonga z'omuwala oyo mwalimu nti omuwala tebamuwuliza aba family. Family tebamuwuliza. Naye bwe bajja wano ne ba complaining nga tetuli, ne baga Kayanja tetuwuliza mwana waffe. Gwa akubiriza abantu okuyita mu kampani gano, bagende ebweru bakole. Lwaki waffe yayitira mu kampani ete tumuwuliza? Nze ngaza akubiriza abantu okuyita mu kampani, nemba kubira essimu. Nemba kubira baga mumpe namba ya director, ne nnyonnyolako. Omukazi kyammalamu amaanyi. Era nechi neunyisa. Ndi kampani tuzikubirizo kuita mu abantu. Ne mulimu abantu abatalina bumanyirivu, abatalumirirwa, abatafayo na kubana babantu be batwala bwero. Omukazi yatudda nayo Treasure Gates. Echakola weli echakola. Echakola ebaluwa eno giraba. Twawandikira Ministry of Labor nga tujje mulugunyako ku nsonga zezimu. Ndi omuntu ono aludde nnyo mu ddwaliro. Lwaki kampani eno tesindikayo embassy oba tewandikira embassy. Consular visit balabo omuntu ono amazo mwaka gumu n'ekitundu mu ddwaliro lya Saudi Arabia lwaki bakebera afuna obujjanjabi by'obutuufu era ali admitted ku nsonga nga bwe bazaarejinga kampani teyakikola yo kye yakola kwe kufayiringa kesi yaayo ne replying ebaluwa eno mu Ministry of Labor. Ochegera yo negambo muwala jali mulamu yagwa ku accident era accident yafiramu abantu bameka abalala babiri. So ne tubateeka kazito ne tubagamba Yesu muwala bwabali mu ddwaliro famire ye yetaaga okumulaba omuwala kimuzeemu amaanyi amanyenti abantu bamanyi bamusabira ate ne famire egume mitima nti omwana waffe wadde yagenda ebweru wadde mulwadde kuba omuntu si kyuma naye ali mu ddwaliro tumulabyeko kye baakola kwe kukubira ono mulenzi gw'olaba gwe bayita Robert next of kin kumukubira ku video call omuwalabu n'amukwata n'amulaga omuwala ku kitanda ka video yako baka kubamu kubira ku video call ka video akataweza na second za abiri ne baka recordinga ne baka weereza ku ministry ne gamba kanche mbadde mufa kya kulaba mwana temumulabye
Temumulabye nti mwa mwajali mudwali no tijali. So yo ministry nagama ha case kati tujikoze echi. Tujikulozi nze kubanga lwachi omuwala jali mudwali. Nifana tugamba kwalogansa abantu bano je baba denna ya ba company eyo. Katulinda omuwala na akomeo. Omuwala yakomawo mwako guwedde. Muchipoche bakwatagana ne family okulaba nti yesi bino byasoba. Nebe sulira yo kwanagamba. Omuwala yakomawo mwaka guwedde nga tayina nsigo. Yakomawo mwaka guwedde. Yakomawo omwako guwedde. 2021. Yakomawo mwaka guwedde 2021 ngo mwaka gugwa ko. Ya 2020. So ebanga eryo lyo na family ne bageza ako okwogerezeganya. Ngera abantu bo abamanyi nti bali waguru wa mateeka. Nga abantu abamanyi nti nga abatefile kubanzo bana abacha ono muchala wa Nairo tweza gates na mukubile simu nze mwenyini biri ya biri ne mugamba nga ensonga zino tetunaziteekana mu ministry ya labor ne mugamba nyabo abantu bano bakoze batyo kulaba omuntu wabwe kinswaza nnyo nganza akubiriza abantu okuyita mu makampani gamwe naye nga mwete mwefiira yo kubikibye mukola yayo yaddamu bubi yaddamu ngatagala nanga bakati bwobo inacho sobolo kola chonna chitukole awo wenjagala okuuliza kalo omuwala mwawandike barua byonna ni processinga nakoma wano mbera jali mukataina nsigo bulambwe bwayo noneka tatyasobola kwekolera Family yinza kola chi okufuna kubwenkanya. Tosobola funa kubwenkanya ko. Atika chenkubulira. Ebaruwe no rode jeri mu Ministry of Labor. Nga company tuji complaining ako kunsonga za ezimwezo omwana. Byonabe tuogera byonabye tuogera Ministry of Labor bwebe ekola ngekolera ddala ku mateeka matufu. Company eno yandibadde techaina license olwalero. License nga bajijeko. Ye, chechino kusoka. Ona asasulwatia. Atika chenkubulira. Asaba alogendera munso. Aha, ogendera munso because company family je yalaja Kampani abantu ne bakikubira amasimu family y'omuwala n'ebengejinga Bakalvin Kayanja abasupportinga makampani agagende bwe abalitwala abantu bwe ne bakiengejinga nene damwaro gantiringa baba director abatazala bana eno kampani olwale yandibadde teina license okutaasa abalala okufuna obuzibu bwemu okisegera bulungi kati government wano weyandisinzidde n'egamba kati omuwala onaina abana oyo mukyala gw'olaba na kintu aina abana Abana bebe yagenda okolerere banga lyo nali amaze bwe tutaje wa dolwata n'ebitundu bye byomubiri olaba babibabi jemu ochegera so government nesinzira wano muwalo ono nali yirirwa obulamu bwe bwonna yacho embade njagalo gamba tulabye government ngesasula abantu nga Ingrid tuna tulinawe bamukwata kubere na sansa bagobu kadelini bawumwa katusa ba government asude ensigo nambe egenze kitunja mubiri atenga tuwaba reporting iranda kugenda Leba and social development ebimanyi ko ne baru eno bazi tu replying am family sobolo okusuinga company wamu ne government yes kisoboka nyo cause complain already jeri twaba advising afefe nyini ne tubagamba ndi aba company ya Nairo Treasure Gate omwalo na ali mudwali ya malayo mwaka gumune ekisobyo mukole mukumwandikire embassy tuke mu kifecho omwalo afuna obujanja bikunsonge ntufu omwalo na ali mudwali wadenga mugamba ndi yafuna accident che kitufu Duwachi temutu mayo kwa bamu kubo official bia mbamwe. Kubene nsonga nene, toji nza gama wana wabeni iti alimu duwa lilo mwaka gumune chitunu. Tayogera, alimu koma, alikuwa oxygen. Na ye, mwagenda yo bat pamile mwajisasu ya ticket yetu ukewo elabo mwana wabwe. Nsongezo. Bada mkweba lama famile, kutandika kuogera bubina buli omunga boy bali ya waguru wa mateka. Famile niluda wenye. Famile nja kuwe namba zazo zezi, no ojino onyeko. Okay. Chetuliko kwe kulaba nga nachi ntu Judith, afuna justice. Afune dembe liengo muntu, atera naba lalabo, nabo chagalo gende ebwelu. Bamanye, naba batu wala abantu ebwelu. Bamanye tebali waguru wa mateka. Sikuwe, nga bwe muku wabulango kumativi nti abana mubetaga. Bwe mubamu fayo ne kukompule imizi. Famile muzibu debude, muziwero kami nge kubizibu. Nga bwe muku wabulango nti mujemu batuare, mujetu batuare. Anyway, kati ne story jetu akola ko wiki ewedde, ya mwana muwala naiga. Mwana muwala oyo Rehema. Twafunye follow up nga bagamba ennyonyi yaganye okumuleta. Nti ali mu mbeera etali nyonyi. Ekyo ne kyongera kakasa nti bigambo president byababulira wano, abamu babyagala, abamu tebabyagala naye amazima gavali. Tasobola linnya nyonyi mu mbeera. Era nono gola banachintu Judith. Ekyamulisayo. Yali tasobola linnya nyonyi. Chokola nze nali nkugamba ku nsonga zoyo nga nina experience. Oh. Gino myaka ebiri emabega ndi ku case olwalere tambula. Kitegedde.
Anyway, Calvin Kayanja, immigrant care services, go na yagalo gendo weru. What the company ateza abatwala munazo kati zira. Ah, no siji twalanga mu. Yeah. Nze company yo nayo nanza nga abantu mbakubirizo kuita ma company. Cause chechoka, mante baina milimu. Na ye muri mu company zeisho byatenze sibikira company. Ozimanyi omana wajana yeah. Nga nabadeke gundi. Nabadeke gundi. Yo togenda yo, chitegera. Chovola batwagala kugaba gundi. Sale sale. Kampani eno bwetavaayo munna kukome. Tuli bakubiriza banna Uganda bonna obutaddamu kugiyitiramu. Anyway, kuda final channel ndoza tugenda suka wano nako olwaleero nyongera okujukiza nti shows nozo nazikutisibwa ko Home Connect Properties Uganda Limited Bakafulu Barrio Estate Business Mugwanga Uganda wamu ne Calvin Kayanja Immigrant Care Services.